si uli muna movement nti ajja kujja nedda. Dorothy Hugh abwabadde ayogerako eri bannamawulire y'ekitebe ky'ekibiina ategeezezza nga ssemateeka w'ekibiina bw'alambika obulungi ani alina okwetaba mu lukuŋŋaana luno. National chairperson ne mutuulamu amuddirira ssentebe asooka vice ne ssentebe we owookubiri ne ba ssentebe buli region evaayo omu omu. Naye abaffe bintu ki olukuŋŋaana luno bye lugenda okussaako omulaka? Naye ebimu ku ebyo ejja kutunula mu birowoozo ebyo ebyaleetebwa abaagala okukyusa mu ssemateeka. We bukeeredde olwaleero ng'aliwo abamu ku babaka ba Paalamenti abagamba nti bajjiddwa ku nkaala z'abantu olw'okuba ng'ennaku z'omwezi 14 entebe. Bano Hugh aliko amagezi g'abawadde. Tewali delegate alina oba ggwe ateekateeka n'ogamba nti ono simwetaaga oba nedda. Nedda. Mu lukiiko lwe lumu ekibiina era kivuddeyo ne kikakasa nga bwe kitaliiko nsimbi yonna ekibanjibwa abakulu abaddukanya ekisaawe ky'e Nambole. Nambole twagipangisa nnaku ttaano nti buli lunaku tujja kusasula emiliyoni 333 ye miliyoni 15. Ekibiina era kyanukudde abakulu mu FDC abavaayo ne bategeeza nti mutabamiruka wa NRM ekibiina mwe kigenda okusasikira. Ennaku z'omwezi 15 okutandikirawo mujja kulaba ekibiina ekino ekiri mu bufuzi okutandikira kwakyo okusaabulukuka okw'emperu. Nene neebuuza nti bannange n'obeera ssentebe wa FDC n'oyita abantu okwogera ku NRM n'otayogera ku FDC gy'obayitidde kitegeeza movement tulina amaanyi. Kiwa kati nga yakolanga ssaabawandiisi w'ekibiina era avuddeyo ku buvunaanyizibwa bwabaka ba pulezidenti oba ba RDC mu nteekateeka za ttabamiruka w'ekibiina. Twabawa obuvunaanyizibwa okubeera nti abo bakulira ebikwatagana n'ebyokwerinda mu buli disitulikiti. Julius Ssenkandwa, NTV.